Mabirizi gwavumye vumyo mulamuzi no muwemulira ku social media and ozizo nenga baba lamuzi bajja kwe kwa sachi omwana ono tatuwa tatuwa chitibwa olwo kubanta yaita je tukolachi je twaita baje tusomeseza abantu kuwanga bana abalamuzi abakulu mabirizi abetaga bwetazi ekyo kubiri chovola bantu biruzo zonate ziyise olwachi olemereddwa okukola emikwano ku balamuzi bano. Kutugwa Uganda Byogere anaje sinzira kuba tengo tulaba banyebali didala kwandiza konyo episode ya fene yokubiri tuchali mutundwa na ku office ya Calvin Kayanja mutundwe tugeza kupata tukakalabi ampola ampola abantu be South Africa ngenda kuzomweza abiri musambo mwezo gwo munana lidi ya Jasmine agenda kuba tenga jawa mu chifo bachita copan mix range run baga mu South Africa o kuingira randi 10 randi 3 randi 5 ne randi 15 VIP table SN Powers Cash Madam South Africa yabategese Lawrence Songe yotulukoluna ku lwabiri mu muna abiri musavu no tagenda kudigida ku Biva Organic and Natural Health Product bano bakuyamba mu kujanja mu mubiri au sazi sukari pressure you know ne bikutawanya akwesa ku masturbation libide gende kinda mu bachala Biva Organic and Natural Health Product we bale kwataka kujanja kubatenga bakwenda galeryo bakozesa ebibali ebyo butonde overkedo amichumu ebibali byo kayo kayo so kwataka gatelisa kweta side effect access building Vanga Road Dr. Sendipe wasangiwa so mukubira ku WhatsApp inga japata kufunia dala bulungi nyo mungirie mu oba endala shake amelika komo alomba dua tulao tikaka nilao nawe sinziro kwate ngo tulaba ebizibe bikutawanya byonna ebyokwebuza nengeri yo nena mungirie mu bendala WhatsApp inga mukubire ko amelika komo ajja kubatenga asinzira ne wasinzide akulombere duwe na kusumula mungirie mu benda Kristo nayo garage bano bakupepeta mungirie okukola kenja lezo mulembe simani walwa medichuwa ne pedichuwa byonawe ebiri kati babikolera ddala so ku kizimbe kya opposite kizimbe kya njovu wali kenja supermarket nasana ku mastowa webali ujja kwatenga ogendawo bakukolereko ddala bulungi nyo kati geno digide ku club 71 isangiwa side zebu sikao kudigida ku chakala ku kesa budde chechigena masao so uchechifo chinzo kwatenga kuzigirira anoso kwatengo chakala mpola mpola why lero otutuseko letiretimu okedde banga okedde ku police basajja bange bana ate bulwentu kana ati bantu banji wako nyo bambira ku mukasira eto munyisa mukutugwa gana byogere jamu ino gubo nyisa kadi banga musajja ali so olimu bizibu so mbadde mu nensonga songa bana Uganda olwalero kamveyo mbutongole mbagambe mbadde na company eyettaka egula n'okutunda ettaka egula properties. So waliwo manager wange gwe nalina kwaso omulimu ogwo omukulu kajimu naye natakwata bulungi ba client era kwa kuvola bandi mvuddeyo yeko bana oba yenyiga mu mivuyo ejaleetera client waffe okuba nti afirizibwa sente ze ezili mu milioni makumi abiri so kwekunda banga mvuddeyo okubategeeza nti omukulu oyo abantu b'emikono mubadde mumanyi bulungi n'abantu b'entebe mubadde mumanyi bulungi n'enjagala okubagamba tetukyakolagana naye afiriza kyenkana ki era muntu abadde omunzo maye bizimu mbirengererawo nga bikyali wala so bwe nkuteeka mu position ne nkukwasa kampani ne ngamba nti kati ng'omukulu we badde amanejinga kubanza kampani y'abantu bagimanyira abambadde bandaba mu ofisi ne Calvin Kayanja nga toyogera ku byama politics ng'ate tukulaba nnyongo oli ku ground nzikiriza nti waliwo ebintu ebisobola okumanejinga bw'abalala nange nenkola ki ne managing abalala era kampani y'abamba gimanyiye ya Sike Properties ng'era bakimanyi bulungi n'abamu ye yabaguza politics ze baliko olwaleero so omukulu oyo buli akolagana naye mbadde nsaba okolagana naye kululwo kubanga olwaleero buyinza bwonna bwa kampani eyo bwamugiddwako era nga buli kimu kyonna olwaleero kiri mu mikono gyange era babadde bajja mu ofiisi y'emikono mubadde mu ndaba tegedde so yenna yenna byattaka oyagala poloti byonna kubiranze oba oyina sente zonna ze wamuwa nze simanyi nnyo oba waliwo n'abali ebweru nga waliwo amuweereza akasente kakugulira poloti n'atakikola naye mbadde mbaaniriza mwenna muveeyo complaints mukole ki muzimpe kubanga kampani eyo yange
na buli kimu kyonna kikola ki kya mikono gyange. Omukulu ono we njogerera ensonga zino ziri bannamateeka era nga tujja kulwana okulaba nti mwenna be yakosa tujja kubatereza. Naye mu kaseera kano yenna ayagala ebya poloti na biki byonna byonna tuukirira nze. Ekyo ne tukivaako. Bagamba kusigula nkusigule ne bagamba amalala gakulembera kiggwo ne bagamba mpaga nkuwageze siibeerewo ng'ogwa kyekikulembedde omukulu Mabirizi kuluno sema omutwala nga yali ku mimwa gy'abannayuganda leero ba mukulu abadde nga muwaidi nga yeekweka mu bikajja ebyo balugaze ebyo abadde kati mwegye abadde avuddeyo okoba yabadde ino lero wetuogerera saa zino lero nnaku lwa kubiri wetuogerera katikati omukulu ono ali ku kkooti atali ye taliyo ku kkooti naye looya we ono Semakadi yagulubana ne gundi Sereko Isaac Semakadi ali mu kkooti atute appeal kweze sente ze baasalira Mabirizi obukadde bisatu yamulemu okusasula yatyobola omulamuzi w'entebe mu postits gundi zaba musajja agenda Mabirizi mukwano gwange lwakwena tukesea ne mukubira nga esimu ebukako busima yakati olwabombi munnange nga mukulu oyo nga bamusalira omusango ku posti zabadde aposti nga era asigala akyavuula omulamuzi ng'agamba musebo nze ngende mukomera emyezi anti bamugamba asasula miliyoni bisatu nezimulema namugamba kati wakubeerayo emyezi 18 mukomera lyonna kati ng'omukulu asigala akyavuula ng'agamba nze mbere mukomera mu myezi 18 nga gwegadanga nina mukazi w'omwegadanga sebo nga gwosigala wegadanga emyezi 18 wegadanga so Mabirizi fena tukkirize nti yasukkawo sajja mpola asoba mukuba kubanga ninabye muwagira muri mu biru ezimu Mabirizi wa mwe yamuwagira mwasi kati bugye otali yo si asose adi nkubulira kino adi nkubulira kino Mabirizi ndi omukuba ino mu bayiringa auto era bwo manya abali mu line eyo nyamba nange nyimirire nabo musajja wa faveyo kubanga tuyimiride honyo wano ku bantu abanene bangi wanabade baloza nti bagambo ako naye kikulu nze kyenzikiririzaamu nti institution izo na waino kubaawo empisa okitegeera mulimu bavubuka bannaffe bano betuwagira si Mabirizi yekka n'abalala we batuyoboolera ebitiibwa by'abalala bo ne beeyisa mu nkola ey'ekivubuka mu buli kimu kyonna so tekiri ku Mabirizi yekka ne kuzaako gyekiri n'abalala bangi nyasema kadde ali mu kkooti naye bamuyise ku CID okitegeera kanasema kadde yennyini ne beeyisa batya tolaba Semakadi yennyini muvubuka munnaffe ne tumuwagira naye walaba bwe yatwala mwani Nsereko. Mulimu ebimu bwe yajjayo ebituufu naye ate mulimu n'okuvula n'okuvuma kwe yakolerawo kwennyini ku ki? Ku TV. So abavubuka bannange naddala mmwe betuwagira betuwadde amaanyi. Betupikamu nti Mabirizi oyo mutwale tebajja gikwatako. Mulimu we mutayina kusukka kubanga naffe mulimu we tutasobola kuteeka maanyi gaffe. Kati olwaleero omulamuzi yaluulinze emyezi 18 nze sirina powers zikujja mukomera oba zisazaamu ekyo wadde zikuba enduulu nkola ki zirina so mumanye amaanyi ga public we gali ate enduulu tulina pulobulemu wa enduulu. Omwana yayimba akayimba nti obuzibu bwali bwanduulu awulu Mabirizi enduulu ezamutuusizo muwemuzi omulamuzi. So baganda baffe tumanye enduulu bwe tuzitambula ne bwe tuzigenda si mmwe mwekka ate si Mabirizi yekka eriyo abamu era bali ku ntoli z'enduulu wano. Olinga ku nduulu kwakolera buli kimu kyonna ne manya nti enduulu waliwo ezikoma era kati Mabirizi bino tajja kubiraba era n'enduulu takyasobola ziwulira likitalya okitegeera so tumanye bannange nti waliwo Yesu bye tukola nga bituufu ate tumanye n'engeri gye twemulugunya kubanga amateeka weegali
Sibuli chimujo nato ja kusanyusa public. Fetu inaje tuko mwa kusanyuka. Atena kusanyuka kwafe. Kukuongera ko chitono. I know. Ositegera. Mm. Kubanga abantu bano gwebwa wanirira kusanyuka. Era bwe bana kole chibibi era bajja kusanyuka. Kubona bakati ndaba abantu bajerega bujerezi ninga bebambe babade bawaga mabirizi wan. Arona yes. Abamugamba mama kwaidi bagana kasati kamu. Ositegera. Ebijala ndakolanga nyesati yeyo. Esati emu. Mm. Musajja wange werugazi yiri. Yeah. Nakubyeyo ne kasimu abana bana basambe kajyo hey. Baliye babaita bakasanvu na gamba ne mbagamba mumunda bideko mukuru ndimujikanyeje tavawa yi mubade musaga mubade musagula mumunda bideke ne baga bikajya like ali yayisemo buyisa ali kamuli Nibaga bile nebyaruga zitukera kubyera mumayi omayi kajye byo gwabita ko buyisi gwala bantu kiri wa Nibali abana babiri mambabiri mamula ini bwebati asobola kubita mwate walina chimukonye nako kati abana bangambye aye byeno shimayi byerugazi metta musajja muyonjo tukera kubisa mulwe yeno tali iyo alabikindeko jaino tali yagamba lirugazi yeno tali iyo ne kenda bye bikajjo bilire ngale ono yaisembu isa ali kamwe yaga machikafuwe ne chamule semu Kampala che chamule tidobuzi kati kati problem eri ku nduru tumanye nduru weziko mate tumanye na amateeka. So Mabirizi wademuli na manji manji wademuli na simpase mu public abala muzaba kuru mubetaga obetaga kubanga jebali jo yagalo kugenda tobala mu Mabirizi agenda sanga obuzi bubungi kwero DC zenda mikwano ja iminje jikola mateka laba ngambo yo mwana ja sanga kuba ababala muzibala beyi bibatu somesa kwero DC no development center osegera so naye bwo batoyise mu ero DC kumanya mpisa koze kati baline echo mukwasiza ako ogenda kulaba nga balese ne teka ndi ataise mu ero DC tajja ku participate nga muteka lyonna duachi kubanga abatagenze yo balabanga qualities sinto kubera wano baloya ndi Mabirizi kwa vumie vumio mulamuzi. No mwemulila ku social media ando zizo. Nenga baba la muzi wajia kwe kwa sachi. Omwano no tatuwa tatuwa chitibwa. Uruo kubante ya ita jetukorachi. Jetuwa ita. Baje tusomese za bantu. Kuwanga banabala muzi haba kuru Mabirizi abeta agavu eta azi. Echo kubiri. Chovola banti biru zozo nate ziise uruwachi. Olemere duo kukole mikuano kuwala muzi bano. Wanu nababa kakoze sakasonso tetujja kuyisa awo bibyo paka nga malala gakuwedde buli choleta chonna kiba kitufu bavuga bo opposition kusaidiyo kubanga to bawachitibwa toyinza kungamba kamberenze kuba nze ndabye misango mingi je bamuvubu bawo okutandika nogwa bujingo ogwachi nebwa asaba kichonna koti tebera mu favor ye kubanga tebagala muwa wini yonna yabavuma kati neba unzika nga banyigiriza banna Uganda mufe nga bawagira bilizizo nga bwetwaga nti bujingo mutwale nga bwetwaga nti ababato jikwata ko batwale naye mwana natwala ne ayibene mwana Mabirizi yaduse nayite uwe abasinga bagamba kino kyona kiri mu bujingo bujinga inzo obutabamu kubanga olaba ekintu kino bujingo si ya soso kutuwali. Choga anti bujingo muneno kusinga kabaka. No. Ushitengela. Na yuchi menki yoi Mabirizi ya tuwala kabaka mkoti. Chitufu. Ila koti ni itanaka chiko ka Buganda landi body. So tulo wazi anti Buganda ya andi bade kore chineno kusinga chi. Bujingo. Akasera kama Mabirizi kaba ande katuse. Na kwa kugenda yo kafune. Munamate kafune munamateka. Mateka. Ushitengela. Kubanga. Yimbera. Kubanga. Atena tu. Kubanga Mabirizi ono mulaba. Kube emisango jejigwela wa. Chandibando mwa nuna leka Yesu onsa kubantu wano nadda yone ba mubalira. Kumanga amaliza ga kangende mu East Africa. East Africa temuda mu kuite. Temuda mu nenge nse musonde de sente chone tiko mao. Tumulabi wano kubia Bobby Wine. Yajiyo china. Yajiyo china. Yajiyo china. Manirena mulamu. Mabirizi ya njini. Yavura milioni bisatu. Manirena. Kata yadu Mabirizi ya ni tulaze nyamani. Naga nipane netaga milioni bisatu. Naso kateka we bibili hafu. Mabirizi kayandi tadeye milioni bisatu mukoti. Magamba tajaziba wa. Mabirizi ya suinga kone tatawe. Omwa anona hati nkugambi ya ise weyandi komie. Mm-hmm. Buliruo duke nyono osu kano kujita osula.
Kubana mula bawano, tana chimaliriza chabu jingo, akute chamu 7 driving pameti yeru, wanakula vya chivana nikovuge motoka. Ositegera, so, mwani mulu waduka noita osula. Ositegede, so, Mabirizi naba lalabali kuonduru za abantu. Mumanye mufune komo kubuliche mo. I know. Tona gusa chino kute chidara. Mabirizi abade ne biru zinemi nemi zange njiwele chikumi. Nenga kulikumu ya guliko. Ndawoze jimu ajira bila no jera bila. Nina jenda mula beyo nga menya akavubu kaka tona agatabo ya kutoru papura lumuka li. Nika. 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 Mabirizi abonja abonja zaka mula. Agazanya kano nenga ekizibu kyonna kiri mu nduru ekizibu kino tekigenda kutuuka ku Mabirizi kana abalala wano amalala gakulembera ekigo era we kiri amalala gakulembera ekigo olwale Mabirizi tajja kuddamu kubeera yomu sema emyezi 18 ngo oli kitaye mwaka gumu emyezi emeka nemyezi mukaga nemyezi musanvu nemyezi mukaga emyezi mukaga mwaka gumu nemyezi mukaga jikuze mabega financially abantu bo badokola gana nabo ogenda sanja afona lebo segirinya myeze banga nali amaze yo mukoti amini mukomera lero laba binje byagira osegera family ye bintu binje byo nabikola ki lero bakedde mukoti bifa amawali mukulajana eh naye mbadensa ba government ya Uganda rwacha bakuru abo tebate mu abana nga babonere dabo social media ne rana boya bavira ko ne bizibu naye segirinya wange bandi mutadde Nera na yobuzibu bwali bwanduru. Awulululululu. Nesonze nsaba government ya Uganda. Abantu bonna basibibwa ku byobufuzi. Byobufuzi byaggwa dda. Babate, bwe kibanga ekyakwasa segirinya kyali kyakuba nti kugamba kukuma bantu mu muliro. Ebyo byaggwa. Ati bajja koneka TV ebyebijambiye eri. Ate era bakulembeze nga bano basegirinya. Babagane buganye kufuruma naye nga akyawoze emisango gye wano mu Uganda. Kwa baba nakisese mufuna wantu ki? Wonna. Wonna. Ne bakwatira segirinya bwe batekitegeza no muntu omulabaso bolokola ki? Okumukwata ne bamuteka nenze nsaba busabi. Abantu bano baamulonda nga bamutaddemu obwesigwa. Mama wo kutuko kukabo mukyalo ko yazirana ku buli media. Omwami bano babate bawozenga bava bweru. Mweni nwaji ya utude yo mtu umlalo lui. Nchikaze yo nachobu kambo chili na pijitibu yitirivu. Sise nduluzo wado tugambe. Aliku nduru. Na yoyo na ya malala ga kurembele chigo. Echijo kusura wini nwajo ja kuchiraba. Kwasi ya atisukaso kukubelo wa mani. Tasinga, tasinga basude. Ato, vande kubasude. Wali uo mula mugundi. Aniono. Kamiliyo. Eya imba mama na magembe. Madokisi matini. Kwa waza wini nwaji muamanyo kusinga madokisi. Ni kamiliyo. So, omuchalo ya ino kubela ambo. Na ya inaba andola. So, wanza ave ni kozi jari. Awa inoza ba ambo ta. Andi problem weriemu. Okufuna manager. Nenga ategu ategira bulichimu. Ya konda mbu konyi mbiyokoze. Manager nenga wetu wala just manager mkwasi wensawo. Muli mwa abantu nga ba manager na gamba mune bino byokoze nze nja kukuta kubasa agala kuswazi bwandi za managing ono that work. Omuyimbi yavuma abawagizi yakuba abawagizi yakola ki. Mune kagenderere ngo mukadde akoga buzaye ki? Era bakute. Ense kute. Kisoboka. Bana bana Uganda. Okubaga ndi badda buzi mu bivuru byo. Ate munange ku. Kasaba kujja ko financial support buli kipande kwe kutulabye tetujja. Aliwakanywe njaga kutukiriao. Ii, ujia kunda mudipuration hiyo dao. Kata weta agali yabu. I know. Bila hambo ili public hii. Jochile baba so mese mbisa. Aba antumano, baba nonyako backwards as nsobi hii. Omutu wakwe nsonsako, gweweya nike mu public. Kuma yeta inachafirwa. Olia ya gara kufumo muanukule, gweweya nike nchoyota ina mbisa. Omukube, omudize. Ya merenga akumaze kubano muntu akwesonza kota ina chafirwa goli wini nwaji oli muyimbi kuba abantu wane Uganda kutsispasizinga na abantu abalala oloza baluwao tebaluwao ata abantu kasaba kujja ko financial support echiri kubigia ile erojo kumukubo obuchupa kisobola kutukako ndio ye yakole fujo kumuwagizi guni nafe tulimukoleko so abayimbi tubere ambo nga bwetwalinga omuntu nebwa kusomoza atya sigaza ayo kirindi munna
Zai na chenfiru wano muwagizi. Mwani ndene lisi talibuli wamu. Yoshitegede. Kari, doza katubasi uliwa nukulakitua nesi yange Uganda atakumira mpera bankumire.